Batega bbomu mu Easter, nabagambye bateze bbomu mu Easter naye tebannamanya wa we ziri, zaagaanye okubaluka ate abaaziteze baabasse. Oli wa ddembe okukitwala oba okiwakana, nze sikukaka kukitwala, nze kasita nkikubuulidde. Ababaddeko ekiro twabategeezezza, kampite mu buntu buno bwe twayogeddeko ekiro. Waliwo ebintu bye twayogeddeko ekiro, kuba puroguramu gye tuba twayogeddeko ekiro tutera okugisamalayizinga emisana ne tugiyitamu awo katono ne tugenda mu maaso. Naye nabategeezezzaako, twabadde twebuuza ekiro, ettemu lyeyongera mu ggwanga, naye Museveni agamba mbu yagenda e Kololo n'alayira n'akwata ebintu okudifendinga n'okuprotectinga Abannayuganda, talabika mu pikica wonna, ye ne lukazi lwe. Ettemu liri mu ggwanga, tebalabiseeko, tebannayisa kigambo kyonna, statement yonna ku ttemu eriri mu ggwanga Uganda, wabula lyeyongera. Tebalabiseeko ku Easter, bali ludda wa? Be batutemula? Kubanga Museveni yagamba alina lwe yagenda e Masaka n'agamba agenda kudda mu nkola ya kiyeekera. Ye yazzeeyo, yali mu kutufumita, yali mu kututta, oba baafuwa ne batatuwa bubaka bwa Easter ne batavaayo kwogera ku ttemu, nga mukazi we ye minisita wa education. Museveni ye 001, yeeyita 001 mu ggwanga, mukazi we yeeyita 001 mu education, ate maama, ate simanyi maama wa musumba ani Patience, biki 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 biki. Tebalina statement neegi ku nsonga eziri mu ggwanga Uganda. Ekyo kitegeeza ki? Question mark. Simba wakati nkoma waawo, nja kukubulira ki kyekitegeeza. Bafu. Nabagambye Janet yalaama, tebamuziika mu Uganda. Janet mufu, Janet mufu. Ekirala, nga bulijjo saddaaka yaabwe bamaze okugi summarizinga obulungi. Mwalabye ababadde mu kukungubaga, bino bye byabaddeyo okukungubagira abaana. Miliyoni 10 buli famire. Ubwo babawadde miliyoni 10 buli famire, so bafunye total miliyoni 40, naye nga tegagula muntu. Naye pulezidenti ayagadde mu mutima ogw'obwa sseruganda ne solidarity ey'eri abafiiriddwa okubabudaabuda n'obukadde kumi kumi, era babufunye mu cash, mu mpeke. Amabugo babawadde miliyoni 10 buli famire, so bafunye total miliyoni 40, naye nga tegagula muntu. Naye pulezidenti ayagadde mu mutima ogw'obwa sseruganda ne solidarity ey'eri abafiiriddwa okubabudaabuda n'obukadde kumi kumi, era babufunye mu cash, mu mpeke. Amabugo babawadde miliyoni 10 buli famire, so bafunye total miliyoni 40, naye nga tegagula muntu. Naye pulezidenti ayagadde mu mutima ogw'obwa sseruganda ne solidarity ey'eri abafiiriddwa okubabudaabuda n'obukadde kumi kumi, era babufunye mu cash, mu mpeke. Ebigambo ebyo obiwulidde? Ebigambo ebyo byakulaamiriza ku ssente ezo. Mufunye miliyoni zammwe 10 mu mutima ogwa solidarity, mufunye ssente zammwe mu mpeke. Obiwulira nga ebigambo ebyokusaaga biri babiselectinze for the purpose bigendere ku ssente ezo. Kati buli muzadde wenna eyakutte ebbaasa eyo, oli ku mwana wo olya, oli ku muzzukulu wo oba ku mwana wo olya. Buli lw'onookwatako n'ogenda ogula quarter ya sukaali oba kiro n'oteeka mu kacyayi, buli woonywa bw'otyo onywa musaayi gwa mwana wo. Bw'onootemesaako akanyama n'okasiika, oli ku lubiriizi lwa mwana wo lw'olya, era temubanja. Mukiwulidde? Abaana bammwe mwagenze mu kussa ekimu n'eyakoze saddaaka eyo, mwagenze mu kussa ekimu naye era temumubanja. Muwulidde ebigambo ebyo? Muwulidde ebigambo Balamu byayogereddeko ffenna abafiiriddwa agambye eno saddaaka yaffe ffenna abafiiriddwa mufiiriddwa nga nange nafiiriddwa Janet nabagambye ntya nabagamba ntya nga eyo saddaaka yakabaawo Janet bwe yali ayingira yajja na musaayi agenze na musaayi ffenna abafiiriddwa mu kussa ekimu mu solidarity mufunye ezammwe nange nenfuna omusaayi otegedde. Amabugo babawadde 10,000,000 buli famire, so bafunye toto 40,000,000 naye nga tegagula muntu. Naye pulezidenti ayagadde mu mutima ogw'obwa sseruganda ne solidarity ey'eri abafiiriddwa okubabudaabuda n'obukadde 10,000 era babufunye mu kaashi mu mpeke. Mubufunye mu kaashi mu mpeke temummanja. Wowowo amabugo babawadde 10,000,000 buli famire, so bafunye toto 40,000,000 naye nga tegagula muntu. Naye pulezidenti ayagadde mu mutima ogw'obwa sseruganda ne solidarity ey'eri abafiiriddwa okubabudaabuda n'obukadde 10,000 era babufunye mu kaashi mu mpeke. Abakyala babadde balaga nti bakaba bagenze obbaleeta bonna nga bali bwe bati bonna tekuliiko yeegolodde maama. Abakazi bakutte ebbaasa waliwo emu babadde balowooza nti oba omwana afikka famire emu esobola okufikka olwakoze bw'ati owayo ebbaasa bonna ne basooka ne bakwatako emu emu bagikutte bana ne muwaayo abaana bammwe. Muwulidde bwe babagobye ku kukompuleyininga ezammwe muzifunye cash era temummanja. Bino ebintu bye mbagamba nyina ebintu bye neebaza Katonda nti nabibeeramu ne mbiyitamu oba ne mbimanya kyali kigenderere. Nabagamba olunaku lumu nayina omuvubuka nga bamuyita Roger eyali avuba mu kitimba kyange na essambo abamu mukiyita kiragala. Yagenda sayidi z'eKammenge eyo n'aleeta eddagala n'alisiba mu kitimba n'angamba ggwe tojjaayo tojjaayo ffe gye tuli tojja. Ne bagenda simanyi ne bakuula kayayaana ne booza ne bakuja eryato ne bakunyakunya ne bayiwamu ne bayiira ekitimba ne bakola batya ne bakola batya ne bayiwa ne bakola batya. N'akwata ddomola esemba ku nsawo. Essambo liba lirina ensawo eno eriyo obutimba nene eriyo obutimba kasita ova ku butimba gisooka miguwa obutimba waliwo defense nga defense bagiruka mu muguwa omunene obugundi obutali buno obutono buno obw'obutimba ebeera erina gundi nga bweti defense kati nga makoowe manene kati wali ne bagitungira ensawo ebanga fano kati nyinyonnyola abatali bavubi ekyennyanja bwe kiyingiramu nekikona eno ng'eri eno eno eriyo eno kati kitambula bwe kiti kati ng'eri ensawo eno eringa bw'olaba akazindaalo kati eno ku kasongezo basibayo akayinja kati ekyennyanja bwe kijja kitambula bwe kiti kati egenda ng'egaziwa bweti kati egenda efunda bweti bweti gundi ensawo egenda efunda bweti bwe nekola akantu bwe katyo eno ne basibayo akatutwa k'ejjinja ejjinja liba gumu. Kakati ebyennyanja bijja ne byesolosaawo kasita kiyingirayo bwekiti kiba tekikyasobola kukyuka kuvaayo bigenda ne byeserekiti ngaawo bwebiti ne byenyigiriza awo ne mubisika ne mubireeta ku ttale. Kati ku mumwa gw'ensawo eyo osibako omuguwa omuwanvu nga kuliko ddomola nga kuliko akadomola ng'ennambiro okubalansinga ekitimba nga mubadde mukisika kubanga musobola okuba nga mukisika bano ab'esayidi eno ne bakisika nnyo gundi defense nedda eno gundi ensawo nedda eno kati nga mulinda musika nga n'abeeno basika ng'edda wakati. Naye eyo ddomola omusajja yamugamba nti ddomola eyo gisibeeko nti ddomola ey'oku nsawo giteekemu ettampeko za ttonto si walagi tonto. Omwana n'ateekamu tonto, simanyi oba eccupa 3 eza tonto. Ne baŋŋamba totugoberera leero, totugoberera, tuleke tukole ebyaffe. Nga mbaleka nga bagenda. Abaana ne batwala ensawo ne bagenda ne batega ne basuula ensawo ne bayiwa ensi gundi engwiro ne bakomawo. Bagenda okutuuka ku ttale, bwe yali asuula ensawo gundi ddomola eyo gundi n'ensawo yayogererako ebigambo bino: nkuwadde omwenge ompe ebyennyanja. Naye bw'oba tovubangako togendayo wamma, kuba tojja kusobola. N'agamba Mukasa nkuwadde omwenge ompe ebyennyanja. Nkijja ku kiri ky'owulidde ky'agambye, nkuwadde cash tommanja. Ebigambo ebyo biraba ng'ebyokusaga naye bibaako ekintu kye bikola. Waliwo ensi y'omwoyo ndala nnyo give nako. Yagamba nkuwadde omwenge. Twali twakasikamu ensika 2 3 bwezi, kuba nze nasigala ku ttale najja luvannyuma ng'obudde bugezeegezeemu. Bagenda okusikamu ensika 2 eno n'eno bwe bati kusikayo ebifuba nga 10 waggulu, empuuta ne zitandika okwanula. Empuuta n'eyingirirawo ensawo n'egenda ekoona kayinja ne kagikyusa. Akabutobuto kano ne kamasamasa bwe kati, sawa zaalinga akakasana ka ssaawa 2 awo. Kagenda okulaba nti n'eyokubiri n'eyanula bw'eti enduulu. Ekintu kyonna kakibanyumiza emirundi ng'ena ndowooza 5 kati. Abantu ne bagamba ate omulokole yaleese enzibu. Sadduka ku nnyanja. Sadduka ku nnyanja n'enzira ewaka. Abantu bava ku bitimba byonna byonna ebyali awo e Bugoma. Twali tulina ebirega nga tulina ekyewamudde, tulina ekyewa Serutta, tulina ekyewa Lukontola, tulina ekyewa Mpankuwe, tulina eky'omumwalo e Bugoma, tulina ekyandereya. Kati ffe twali mu jjala. Ng'ezo essaawa ez'okumakya ebyo byonna bitimba, bali mu kusika, bali mu kusika. Abantu ne badduka ne bava ku bitimba ebyo byonna byenku, kubanga ennyanja obeera olaba distance nga mpanvu bw'eti. Abantu enduulu ne zivuga okuva e Buzambi paka Bugoma. Ne bagamba ate leero omulokole gye yaleese enka. Naye eddomola egenda okugoba ng'omwenge teguliimu. Domola eyalimu tonto egenda okugoba ng'omwenge teguliimu, naye ng'ensawo ejjudde ebyennyanja. Omwana ngamba kati ssebo todda mu nnyanja, ebyennyanja bya Yesu byaggwayo, ebyasigalawo bya Mukasa. Mbu ebya Yesu byonna yabiwa Peetero. Excuse me.